Mwasibye mutya abatulaba amanya nze Jonas Sentongo mbanirizaako ate nate ku mukutu gwaffe guno omuganzo gwa Tindi Files. Gwone akatwenga kugendera ddala mu maaso n'okubanga ate osubscribinga n'abagamba eno y'ensibuko y'ebirungi ate era n'ebyessanyu. Wiiki tukyagitwalaganya nga tukyali mu mawulire aga mwana mulenzi Busy Nateete eyavuddeyo ng'ateeberezebwa okuba nti ye taata w'omwana ow'omuyimbi Winnie Nwagi. Olunaku olwaleero negatiddwako Nnaalongo Kitone Nampijja Mukomusajja bannange ebitiibwa alina byetirivu ate era nga ye kansala mu nsonga zino ez'obufumbo. Welo olunaku olwaleero mmuleese tulabike nga ate tunyumyamukko tulabe ensonga zino nga bwe ziyimiridde naye nga ate tanagendera ddala mu maaso kansaba ababuuzeeko twolekere ekituleese. Nnaalongo wasiibye ekyo yonna? Nsiibidde ddala bulungi nga bwondaba kozi gwe mwami Jona. Obulamu bulungi ddala ddala. Kanyiriro nga kakutte? Omusajja nyina mu Canada. Kato yagana nga alina omusajja wa mu Canada mbenga bano abalina abawano ate olaba n'abalina abawano abalabirwa obulungi bakola ki? Banyirira ebyaddala. Mbalamusizaako mwena abatulaba yenze Nnaalongo Kitone Nampijja Mukomusajja ow'omulembe Omutebi afaanana nga bwenfaanana ku baana 8 neneebaza omwami wange okundabira n'okunkuuma obuki na buli musajja yenna ali eyo ng'olabirira mukyalawo ne famire yo. Nsaba Mukama omwaka guno akuwe ky'osinga okwagala kubanga abasajja bamenyeka nnyo okubeezaawo bakyala baabwe n'abaana baabwe. Nzikiriza ntumireko mikwano gyange egy'e Dubai, tumiddeko omwami Isima ab'e Dubai gwe bayita Kuzo Lanks awo ku Urban Foods. Omuntu ali e Dubai awo okumpimpi genda ku Urban Foods, ekifo kiri kirungi kirabika bulungi oba wagireko olye ku mmere yaffe eyawa ne Uganda wano. Ate ayagala okwebaka bulungi genda kaawe wa mwana mulenzi Yusufu ojja kwebaka bulungi ddala obulamu bukole ki bukunyumire. Mbasasiddeko olw'amazzi amangi agali e Dubai abafiiddwa ebintu yabwe nsaba Mungu abasaasi. Amazzi gabimbi amazzi gasusse obungi. Simanyi kwe kyavudde bagamba enkuba yo bakola nkole bakuluno bajongeddemu ekirungo. Ekirungo ne kijja kibafuukira ekirungo. Ekirungo ne kijja manye ensi ya Dubai ennungi mu ndabika. Nsi nnungi era abazadde abalina mu kasente mbakubiriza mutwala abaana bamwe balambuleko wa e Dubai. Nsi nnungi nnyo omwana wo oba omuwadde memories enki tajja kwerabira. Abaana twalayo jjo manyi ntambudde nnyo ensi yakumpi ntwatteyo nnyumba walabanga jjo natwalayo madamu Ssanyu kuba ye banzikiriza muteeke mu social media kitawe yamumpa kulaba ne mutwale ensi nnungi twalamu abaana baffe ne beeyagala. Byonna obikoze. Sina kye sijja kukola. Neebaza Mukama abanga akyampadde obusobozi okubanga mmanyi ogula visa ne tiketi nengulirako n'abaana alhamdulillah. Nsaba abunnyongerere ddala n'omwami wange amugabirire ensawo ze zizitowe okusinga we ziri olwadde olwaleero. Kale Nnaalongo sijja kukulwisaawo olunaku olwaleero nkulese twogere ku nsonga zino ez'omwami Busy Nateete eyavuddeyo nga claiming okuba nti muvubuka muyimbi ayimbira ddala Yesu pozi jatindi luyimba kiro yayimba Yesu akola atya oluyimba olwerabidde so n'oluyimba lwamuleetera ebizibu emabegakaawo oluyimba lwamuleetera ebizibu naye n'asobola okuba nga atavuunika embeera eno naye ate mu kaseera kano twagenza okulaba ng'akubyeyo n'akayimba akalala ng'apeeka Nwagi akola atya amuwa omwana. Nnaalongo ensonga zino ozoogerako ki ddala ddala ke kana akadde akabadde akatuufu Busy okuvaayo? Baali bafumbo ne Nwagi. Omwami nanyumizaamukko naye naŋŋamba nti baasisinkana Nwagi yali apangisa ku nnyumba zaabwe wa eka nga Busy ye musomi yali akyasoma naye nga Nwagi mu kaseera kwe yali yakamaliriza ki senior 6 ng'ali mu vaaka naye nga wasula mu nnyumba ne banne nga waava ogenda okukola ki okukola emirimu gye. Awo yali amaze okusoma egy'okuyimba karaoke bwe bityo. Awo baviira ne bagwa mu mukwano n'amuzaalamu ki omwana. Oluvannyuma lw'okumuzaalamu omwana ate Busy kye yagenda ddala maaso n'okukola nga wayise ebbanga n'ayagala mukwano gwa Nwagi nfanfeewe bamuyita
yaŋambye Irene. Ani yakugambye ebigambo ebyo? Omwami yennyini oyo Biza claiming okuba taata w'omwana we Ninwaji. N'agamba nti n'amuzaalamu ate omwana mukwano gwe nfanfeewe. Okitegeera kati Ninwaji n'amubuuza kunze n'omwana n'oyo mukyalawo ogenda londako bajjemu olubuto lwani. Lona omukyalo omulala gwe yafuna mukwano gwe nfanfeewe. Bize n'agamba ye si mweteefuteefu kukola abortion. Ebintu bya abortion yakola ki? Tasobola byeŋŋanga. N'agamba ekyo tekijja kusoboka. Era oli naye teyasiba zikweya. N'akwata ebintu bye n'avaawo n'agenda. Ensonga nno bwesyo bwe ziyimiridde. Amazima gali nti abasajja abaagala mikwano gyaffe mukola bubi mutukuliyetingira obulabe bunene nnyo. Gwe mukwano gwange omumanyako ekintu kimu gwe kwebaka naye. Ebyo byakusanyusiza by'omumanyaako. Naye nze we yafuukira mukwano gwange mba mumanyiko ebintu bingi, abamumanyiiko bingi, mba mmanyi ne byasobola okukola ebirungi n'ebiki n'ebibi. Mukuliyetingira abakazi obulabe, abalala abakazi mwe bafudde mu bintu bwe bityo, gwe wafa kusanyuka naye nga tofudde ekigenda oli gw'osanyukiramu kikyagenda okuzzaako gwe naani ne mukyalawo. Kale abasajja abakola ekintu ekyo amazima mukola bubi, musaanayo ekibonerezo ekinenenene. Naye wammammwe abali eyo ebbali abatalina bwe mu mpitanzi nga nange sina bwe mbayita. Mwami wange bw'aba alina kyabagambye mumulabiranga ddala kuba bannensonga lwaki akikoze eki? Lwaki akibagambye. Naye omuntu ng'omanyi nti ono yebba wa gundi bakuba nababyetuuma nga tebalabangana ku muntu. Gye bali nga yeetuma bwetu. Nze nyinako omuntu yavaayo n'agamba nti bange yamuyina. Nange ne neegomba ndabye ku kifaananyi ky'omusajja gwe balina nakati sikirabanga. Kuba nange ensi nkwese nnyobaze nandyagadde batooli gwe baatwala ensi emukole ki? Emulabe n'abaana bange balabe ekitaabwe ekyaba yakoze. Kuba kitegeeza kiba kitugattako. N'ebyo ebigambo simanyi omusajja n'ayenda simanyi n'akola atya. Abakazi naffe abajja okufumba nga waliwo ensonga ezisa kyatujja waka. Ndino bw'oyenda nze n'enkukola ntya mbona ensula ebweru onoba n'enfuluma enkyo. Oyongera kusimba nkala. Bulungi nnyo n'endya n'emmere yange nenneebaka kubanga ekintu ekyomugaso bakirizaavinga. Bw'aba akyabakozesaako bukozesa tabandeetedde. Yamanyi n'ebikozesebwa bye nze tebikola ki? Tebinkwatako kubanga atudde waka alwala, atambudde nnyo alwala, ate waliwo atambudde nnyo n'atawalala waliwo atambudde emirundi ebiri nga leero mulwadde. Buli mu Katonda kalenda ye yagikola ki? Yagimanyi. Sigenda kweregamisiwa na muntu mukulu obulago bunneereege omuntu atakubuliddeko nti kati ngenda kukwana. Otandika otya okumuwabula mu kukwana kwe? Otandika okulinnya obubooda kati n'ogoba mu ki? Musajja omuntu omukulu eyakukwana ng'olina ku bibyo. Eba property yo lwaki oba tomutangira? Not your property. Property oba n'ekikopo mu ddiiro nga w'okiwummuza wekikola ki? Eyo yeefaananyiriza property naye it's not true. Ye property etambula esobola okukeera nga lona nyiniyo omuki okuwangula obufumbo okubufiiramu. Kata nazika nga nawe tonnafa okyali mulamu. Ebintu ebisinga leka bireme kumalako nnyo miki abakyala muyiga okweyagala n'okwerowoozaako. Bw'olabanga kino kigenda kujjako soka weerowoozeeko ogambe naye amwayi bwasi kyokubanga kino kindeebukanya. Akazungu kawulidde. Ngambye ntya? Ayuwasi kyokubanga kino kikudeebu. Kitegeeza ki mu Luganda? Baba n'oluzungu no duvunula odduza mu Luganda. Lubadde lutuufu ayuwasi iti. Tokubyembo. Lubadde lutuufu tutululeko. Nganse nze nzisekera. Kaakati bw'aba omwami oyagala mukwano gwa Ninwaji yali nsobi. Ninwaji okugamba oli bw'aba kyayogera kituufu nti bajjemu olubuto sikyali kirungi. Naye ng'omukazi batono nnyo abalumirirwa abalala nga ye talaba kukola ki? Kwerumirirwa. Yali alowooza ku sefute ye n'omwana we ono aliwo. Ekyokubiri bw'aba ng'omwami oyo akimanyi nti Ninwaji yali apangisa waabwe ekitegeeza nti bamuzaala akola ki? Amanyiiyo. Ontegedde bulungi? Abeere mukkakkamu atuule ewaabwe oba akyali ku luggya lwa kitaabwe oba ani abeerawo bali mutegeeza Ninwaji yaleese omuki? Omwana. Oba ntegeerekese. Tewali nsonga lwaki omwana we amufuula ekintu bw'aba nga wuwe kubanga asobola okuba nga yabadde anoonya amawulire okuyimba nga kugaanye n'anoonya ensonga lwaki tulina omwogerako n'onoonya nga twogera ku bintu ebitalina makulu modolo. Kuba omuntu singa ajja ng'ayogera nga mumanyi nti kituufu kaleko naye olasobola ofubutukayo jjona ng'ayagala jjona obeere bize n'endalo nga mumukole ki? Naye ate si kiwa nti omuvubuka ono oba yabadde ayagala mawulire kuba yagenze n'ayogerera ddala ebintu. Ndowooza yagenze okulaba nga n'oluyimba lujja muyambako omukyala okwekuba mu mutima.
amuwa omwana luli mu kibooko nga kati buli luyimba eno nagi bamukuba luyinza omusukkako mu ngeri emu oba endala ng'alaba balukuba buli wamu ko ye kawooyo omwana nga bwe yayimba luliwa lwe bakuba buli wamu ezo luno lwatabuseemukko nga labanze sinaluwulira olalalamukko tumusaba abeere mukkakkamu vize lukeeredde omukazi yagaba omuki omwana ontegedde bulungi ayinza okuba ng'alowooza omwana wuwe nga nenwagi yalinayo omulenzi gw'atamanyi ono agambye yagendanga mu kalyoke ompulidde yagendanga mu kuyimba omanyi kye bajja yayimbira yalinayo omulenzi omulala nga nakomawo n'asula wano ewammwe kuba tasula waabwe yali asula mu nnyumba ya mikwano gye teyali mukono nti baali bawasaŋŋana oba ontegedde naye ate emabega mukkaawo yagamba oluvannyuma lw'okuba nga azadde omwana yamukwata n'amuseeka ne baba nga basula mu nnyumba yeetya yeemu ne basula mu nnyumba yeemu yamujja eri n'amuleeta eka oba mbaga oba kadaali atuule waatudde omwana bw'anaaba wuwe maama omwana bw'anaaba tamuleese ye omwana ajja kwenonyeza kitaawe era bajja kuba bali awo nga yeereese ontegedde kyentegeeza kubanga sikkiriziganya na mukazi butalaga mwana kika kye kuba kito kyalinga abaana baffe era kibi omwana akula nga laba abaana abalala balina bebayita baddadi ababakyalira dadi yampadde kino kale nga ye talina gwayita dadi bwakula n'atandika okutegeera aba yeegomba alabe ku kitaawe amubuuze lwaki yeeyisa bw'atyo lwaki yamusulawo ne mami n'atamunoonya nako omwana ansa zibeera zimuvugira mu muki omwami ono yagendedde ddala mu maaso n'aŋŋamba nti agezaako okkuba essimu okwogerako n'omwana ng'agikubira omukyala naye ng'omukyala agamba omwana nga n'essimu kweri olaba nga wano nga nkutte essimu nti ng'ayogera ddala nga n'omwami awulira ku ssimu owaaye taatawo yafa ono ayogera ku ssimu si taatawo taatawo akuzaala yafa kambeko kyegamba jona omusajja watuukira okuzaala omwana mu muntu ng'akimanyi nti omwana oyo wange n'agaana okumulabirira omusajja oyo aba yafa kuba omusajja yenna alina amagezi buli gwolaba omusajja abonaabona ennyo jona Naalongo yawula ebintu bino wammanga mpuliriza bulungi lwaki omusajja oyo aba yafa mu bulamu bwaffe kubanga omuntu omulamu aba ne kyawaayo eri abantu baalinako akakwate Naalongo yawula ebintu bino wammanga igwe okwenyiiza ne weesunguwaza n'onoba n'ova ewaka n'olayira n'obutaddamu nze kulaba ku mwana wange wafunye omukisa nwaje najja nagamba nti yakwana mukwano gwa Nwaji wafunye omukisa otula ne Nwaji n'akubuulira waba kituufu ng'oyo bbaawe yakwana mukwano gwe kyekyamutuukako wagufunyeeko sinagufuna wategedde omanyi mukwano gwo byakola ng'akwanye bbaawo oyinza n'okufa n'omwana wo ayinza okuba Nwaji yawona kufa oba ontegedde Nwaji bw'anaawulira nga tuza n'okuba nga tuwooza nti bw'anaawulira nga atwale omwana ewaabwe ng'oluusi ye gy'amanyi yazaala omwana we bamulaba kubanga siffe twamumuzaalirayo oba oluganda lwange olutegedde bulungi omuntu bannaye kambabuulire waliwo abantu be twayagala mu mbeera y'okutoba n'obulamu buno onaalya toolye ng'omusanga mu jjaamu n'oyambusa endabirwamu ng'ensi yamulema nnyo nga ne bw'omusabira essaala olaba nga takyasobola kuddawa abantu baagadde ku bantu nga balwana beegaana oba okitegedde bulungi ng'omukazi atobye nnyo n'obulamu without your support kakati olaba alina waatuuse owanika akabegabega osobole okumulinnyirako mbu naawe bino ebyo ebyakona edda bikole ki bigguke amazima omusajja talabirira abaana abamubinye lwaki njagala nnyo omwami wange nti abonyeebonye nnyo ku lw'abaana be omulaba ng'embeera ekyaganye n'agamba Naalongo tofaayo abaana bange kino nja kibakolera njagala abaana bange babeere bwe bati n'olaba ng'akola ekisoboka kyonna abaana be bakibeere kati omusajja talabirira mwana tubasabira essaala enkambwe tubasabira edduwa ya Kamulali tubasabira Mukama abawe ebizibu ebirabika buli mwezi kubanga abakazi bali bafunye n'endwadde lwakubonaabona n'abaana ng'ababa bazaalamu bali awo bazinyula mpale okitegedde bulungi era naawe omukazi andaba olwaleero ng'olina omusajja agula emmere n'apangisa ennyumba n'omukukiranyizaako akagulu toyagala kufumba mmere mu budde n'agamba ekyo n'okanula amaaso oti olinga ekikere naawe nkusabira Mukama akubonereze kubanga abasajja bayitamu kyena okuyimirizaawo famire zaabwe abasajja bamenyeko abo n'akanika emmotoka eyima ne bali engalo abalala bali eyo n'engalo zaaguba ngumuzi tiyayinza okugamba kyuma naye olw'emirimu emingi gyakola ki naye gwe kyomuyamba mu nnyumba ye kumwozoola maaso kumuyisaamu maaso nadda n'osigala ng'onyiga TV nga ne bwe gwako tosobola gisasula
omusajja n'akoma waka n'aleeta ebintu n'abyetikkula nga gwe awo olinga ddole naye nga nebakulekera abantu tosobola bakola ki tosobola balabirira naye n'omusajja abalabirira ekitiibwa kikolemye omukola ki okumuwa bagenda basula mu mayumba male mugawe nti abasajja baki bannaye omukazi atalina mpisa tabeereka naye omusajja oyogera kali ani yawasa munne anti be bano ababeeramu ng'alinamu kasente nga naye akola omaye kati nekyo nakyo kyayonoona abakyala ennaku zino kyayonoona abo aboonoonese kyayonoona abakyala nedda jjo nanyinamu kasente era nkola era wano wetudde Saalongo n'amala tukawo nga noonya interview ekoma wano kimusinga mu Uganda wano wonna Saalongo ye pulezidenti buli kitiibwa kyomanyi mu nsi eno bawanga akiri kubanga yandabirira n'abaana bange oba ontegedde bulungi kati abalala balina ebitiibwa naye ze tebinkwatako kubanga sibingasa era asobola okujja nesigala mu ntebe yange nga ntudde kubanga tankwatako naye omwami wange tasobola kujja nensigala nga ntudde bulungi nnyo manyawo ekitiibwa alabiseeko eri eggwanga lino kabona omwana abadde atyo ono kubanga omuntu asobola okwerekereza n'akusa mu bajeti ye buli lunaku ng'akeera ku makya ng'akimanyi nti mukazi wange n'abaana balina okukola ki oyo omusajja abatata tebamusiruwalirako oyo abataatawo kubanga aba azaala omukazi n'abaana be bonna kubanga bw'atabaawo mwenna muyinza obutafuna byetaago byemukola ki naye bano abalinga oyo yazze ku geeti okwanya omukazi akuzaalidde okwanye mukwano gwe anobye ozekkanga bala kati nti oyagala mwana kino ekyokwana omukyalo omulala bwali buvubuka musajja wattu nga kyalinamu ku mampaati g'ekivubuka abalala gyayita eyo ate nze simunenye olwokuba yakwana mukwano gw'oli naye ayina omwana yamanyi gye yazaala omuki gwe jjo nokyalina maamawo ne taatawo kyebali kati oyina emikisa 9 ku 10 okeera nga woolisi we bakuzaala emikisa 9 nnyoko n'akeera n'akawaŋŋamula nti jjo n'oyo nali ngenze ku kyaki taata we yekidda walime abankubyera ddu gye ndifa seerabidde nyabo emyaka gino gye ndiko emikulu ate ng'oŋŋamba tata muto bagabana abalina abaana omuntu yenna ng'akyalina nnyina taba na kitaawe mutuufu nekyo tekinkuba ncuko y'amaanyi kitegedde taba na kitaawe muki nze saawa zino muzeeyi Sempijja yanzaala kyebula buli mwezi namuzika wali ku lujja ngendayo ne munyumiza ebifaye mu kibuga ne mubuulira abantu abakoze effujjo kubanga ye kati abalaba nnyo mba ngenzeyo just tubanyumyeko babiri kubanga nzaawo kati wewaffe ate bananzija ku mulambo bonna bafu naye gwe saawa noova ekampala n'oyingira ekyannamukaaka nga gye bakuzadde kati tumusaba bere mukakkamu bw'abanga yazaala mu mukyalo oyo omwana omukazi bw'aba yaganye omuleeta omwana ajja kukola ki kwereeta kyagamba omusayi gwawe munafunafu gutyo ate omwana yeetwala atya ng'olwedde bakimussa mu mutwe nti taatawo yafa singa bakimusaamu nga tayagala awulize ekintu kyonna kye bayita taata eyo essimu ani ayo gyagigula kwe bakuba yanoba naye oyo mulenzi nedda essimu ya maama omwami era kwakuba ayina ennamba ye boogera emyaka gyalina tamanyi buloko ya simu weeri agimanyi nze mu nsi zensinga akapeesa ka buloko abazungu bakakolera waliwo olwotuuka n'ogamba kati wenna bulokinga ono kamale gamuleka nze omuntu yenna gwendaba nti tangattako byayogera sibyagala akagambo buloko nakategeera nnyo mu butasoma bwange saagala nze seeregana bintu bitanyamba toyinza kuŋŋamba nti ye emyaka gyatuuse awo tamanyi ka buloko we kakola ki aba yamubulokinga ddaleme taata aganya mwana we kitegeeza alina obusungu lwaki ayogera ebyo ebiki ebigambo ekirala siri shuwa nti oyo yazaala omwana waani wanwagi kuba saaliyo nga beepiica oba ontegedde bulungi nayo nsonga bw'aba yakakasa nga yamwepiicyako mujjukiza nti si buli muntu akwepiicyako nti wamba muzaalamu abantu bangi beepiikiza ku bantu abaana be balina si baabwe ate era mujjukiza n'ekirala nti abantu bangi boolaba mu mayumba gye bakulidde nga si gye babazaala naye nga we baabagaba ontegedde oba abemukkakkamu abakazi bagabye embuto anti omukazi afuna olubuto alugabira abasajja bana tokiwulirangako mbawulire eyo gyembi n'alugabira bana ow'emasaka agaba obuyambi ow'emutundu agaba obuyambi ow'ekyennamukaaka abuleeta ontegedde bulungi kati gwojja kukyamukira mu mukazi nga si gwe tatawo omwana w'omuki takusabye obuyambi kyekisooka naye wagaana obuleeta kuba singa yali afaayo ku mwana oyo yadde nnyina yali anyiize n'alaga nti ye awondera omuki omwana oba n'okukwatanga akasente kalinawo kano n'akasinira ku simu y'omuki y'omukyala yandibadde omukazi otalina busungu bwe butyo
yaŋŋamba omukyala ye we yali yatuuka nga teyeetaaga buyambi bw'amawano asobola okwerabirira omwana we. Kyogamba bagenda olaba Winnie Nwagi bwamulaba serebu ebbanga nali abadde mu nsi era alina waalina okuba nga yasooka nga si serebu nga yeetaaga obuyambi bw'omuki kuba ne we yamuwasiza teyali serebu. Kitegeeza yalagajjala nga taata w'omuki w'omwana kuba okwepica kwali nnyo ku sayidi ye. Ontegedde bulungi kati essaawa zino tannakaddiwa nnyo kyekimuganya okuzaala mu balala. Omuvubuka ozaala omwana atya omu naye omusajja omuganda ngabaze nga yanyiize wano eno wano wetudde ku yubiso walaba naasobola okukyangayo nassayo n'agizaddemu wano wonna nga bali mbuto ze ng'akaalo konna kafufuga mbuto ze. Omusajja omuganda omulamu obulungi bw'anyiiga bw'oba omummi omwana omu asobola okuteekawo abaana 10 baba balalamu oli amuleke azaala abaki abala yalina girimu keekaana kaakasooka era kyemmanyi awulira akaagala kyakola okuba nasooka ne bategeka omusirikale wali genda nkuba oluggi lwa gundi nekalakaase ajja omwana w'omukazi mu mawulire. Ontegedde bulungi nga bwe tulaba nk'obuyambi bwaleese nti buli mwezi abulikoodinga nti bannaye buno leero babungobezza guno omwaka mpaddeyo bino byonna omukazi abiganye nga bw'atakolangako biraga nti afaayo ku mwana oyo bw'aba takola bintu bigenda kwogeza ku mwana waliwo amawulire nga tegongera ku mwana nga gamuzabuza maki mabega. Omwana oyo bamugye mu byabwe Winnie muyimbi oyo naye oba yayimba nebigaana agezeeko emirimu emiki ave ku mwana w'omukazi ye bw'anaaba amanyi atuusizza kasajja yamuzaala akola ki ajja kumutwala. Nalongo kino kirekawa abazadde ate abazaala abaana bano sigamba abaana omwana abazaala kangeze omukyala Winnie n'omuvubuka ono bizi nateete bizi Winnie ye gwe mmanyi kitaata we gyali naye bizi oba abazadde be bonna babadde weebali neetaaga okclearingamuko ku nsonga eyo otegeera obulungi n'ekimmanyi era alina ojja kukimbuza nga okitegedde bulungi lwa nsonga saagala tulimba ensi. Ekyokubiri waliwo omwana alema waliwo omwana atuuka ng'asobola okukola ku nsonga ze nga bwe yazikolako okuzaala omuki ng'era asobola okunya taata namugaa taata omwana nge ABCD bamuleke. Okitegedde nga taata talina kyakukola kuba si yamuzaalamu omwana teyamutuma gye yamuzaala kati oyagala akole ki amutwalire kitaawe lwampaka. Bannaye mbabuulira omusajja yenna ali eyo nga wazaala abaana nga naye tobalabirira nsaba Mukama akuwa ebizibu ebiwerako. Sabye bubi mbasabira ddala nina abasajja bali aba babiri bemmanyi bazadde mu bakazi bwe babonyaabonya omwali bwero omulala ali wano Kampala naye nsaba Mukama awulire essaala zange amaziga g'abakazi gano ge bakaabye abasajja abo bafuuka ekizampa eri abasajja abalala abatalabirira baki baana. Nalongo kati omwami ono akola atya okulaba ku mwana we kuba yawulira kyafa omwana yandimulabiridde okuva lwe bamutwala lwaki akyagala kati omwana bamumukweka kyakugamba gamba omwana bamumukweka anti kati olabagana amawulire tewali mawulire gagenda gajjako Nwagi mwana kuba kyangu nnyo okubagamba okuba bwe yatatawo omwana omulala onaamuggyako omwana we onaamumugyako kakati ntwala omukisa omutegeeza nga bwe yawembeekereza Nwagi n'amwepiikyako addeyo ye bw'ayinza omuwembeekereza nga bali out of ki ne bw'anaakuba kamera sama ne bw'anaayita ez'ebulundi ne waffe ne zijja wano teri agenda kujja ku Nwagi mwana we ayinza n'obagamba ekitawe gwamanyi yakola ki yafa. Omwami ono ayinza okwesitula n'asaba omusaayi ng'agusaba ani omanyi Nalongo omuntu nga yakwetunzeeko okumweggyako luba lutalo kati tugeze omusajja n'avaayo n'agamba nti yanzaalamu n'agamba mbu tugende ku musaayi nga ye bw'agamba nze nange nampija ne ŋŋendayo ndi mumativu nti tonneepiikyangako ng'ojja onsindirako nti wanzaalamu tugende ku musaayi sisobola kulinnyayo nze nampijja sisobola era nkuleka nze ndi mulungi mu kusiriikirira abantu abeebuziza amagezi nkusiriikirira n'ogeebuza mpaka lw'okowa n'okola ki ogwo mulimu gwange gwa mu mutwe ogw'okusiriikirira omuntu anneebulizaako amagezi ekyo nkikolera ddala nnyo era bangi benkikoledde okuggyako singa kisukka ng'ayagala kutwala nga atandise okwagala okusaanyawo obulamu awo nsobola okugamba nti amagezi ogeebuzizza ekimala ne wano osusseemukko
oli ayinza okukwata ensonga zino n'aziteeka ku level endala ey'ekkooti ate ekkooti kyebeesazeewo kye mugenda nakyo ekkooti mu nsi ki ono mu ggwanga ekkooti bwe ndigigamba nti nze omusajja gwe nazaalamu omwana wange yafa teri nkakakebera musaayi na musajja gwe seebakanko naye awo ndifiirawo otandise kukola bukujjukujju ndowooza twala mwana wa munno ate bw'aba wuwa mulinde ali etwalayo kuba bisoboka tebisoboka kyogamba nti okimanyi omuntu ajja kuva mu bbanga ajja agambe nti gyona yakuzaala tebiwulirangako kati ngani gwomalira obudde n'okumanyiira nze mba ndi mumativu nti siggonzaala mukwano gyasigala nga siggonzaala nga ne mu DNS genzeeyo ng'ate wendi ondabeera ku ssimu yo ne ku TV nga sina kyenkozeeko tebakulimba nti nze kkooti ejakera ku makyensibeko omusajja atanneepikyangako mukubanga yagigenzeemu mbuno nze nkwate omwana wange kubanga kkooti yaŋŋambye okujjako nga kkooti yaliwo nga omusajja oyo yanneepiikya ne bwebanga nayo teyaliyo nga nneepiikya teri musajja gwe balikebeza na mwana nga tanneepiikyanga eye basineema naawe ng'otandise otya basaaga nnyo nanti olwozemukisa okutegeeza ti oyo omulenzi yeekuŋŋaanye azaaleyo ku baana baki bw'aba abulamu ku maanyi ajja afukeko mukwano gwa bba wange wiiki egi ajja kuba ateredde bulungi oli omusajja saalo ng'alina sayiro z'ekika zonna ezewaabwe yazeetikka omudwanire wannange naalo agende ajje tumwongeremu ne kano kalubalula agende nalongo osubira abaana abalala omukazi bw'aba agambye omuwa omwana mu mirembe amukole ki amuveeko omwana asobole ova mu mawulire aga amawulire tegongera ku mwana jona era kyembadde ngenda okuddako nti omwana bino ebintu tebigenda mumukosa omwana asoma ajja tuka kusomera nga balaba omusajja w'amaviiri yagiza n'amukayanira waliwo n'embeera nga teri bannaye oluzungu luganye representable nga tepresentingika omusajja talabikako kyoyagala waliwo omuntu nga bannaye n'okumugamba nti oyo ye bannaye gundi ne bannaye nga wekutaba kumira nsanafu tekyogerekeka okuze oganya okufaanana abakulu kye balina okukola naye ate yoyo gwe waganjulira amagulu ozinyuka n'enviiri eza bbulu oli musajja bannaye nno ebintu ebimu ku basajja tebinyuma omukazi asobola okuweza emyaka aga nga asiba turisiti okitegedde lwansonga abantu bonna bakimanyi nti abakazi tuliwo kwefaako naye omukasajja bw'otandika okuba akayanira omwana yenkano wannowagi ng'okyazinyuka n'ezo enviiri kati kifa nti kyoleese okulaga omwana wange omukazi bw'agaana omuwa omwana amusigala nnyimira naye tofanga ku ndabika naawe nedda tekijja kukola situganye laavuniga naye nedda togaya kyezinze kijja kukola agamawulire gakosa omwana gy'asomera okitegedde gamwafekitinga ne mu baana banne nga bazanye bagamba bano walayo omusajja oli w'amaviiri yazakayanira omwana taatawo kale gyolaba ava okunaaba bwawunya maani mutuufu abamu bajja twogeza bubi nkubiriza nnyo Nwagi bw'ali kakkana akwate omwana amutwale waabwe kuba teri mwana alibeera na mukisa nga tamanyi waabwe naye ate naye bw'aba teyalabirira mwana wa mukazi tamwetugako mu mawulire amunoonye nga bwe yali amwepiikya yatutegeezaako mu mawulire tetwabimanya kale lwaki abitumanyisa nalongo mu kaseera kano ng'omukyala Nwagi omusuubira kubanga ate action kijagendera ddala maaso n'okubanga ate akola musaba kusirika akozese nnyo engombo ya Kyagulanyi anti bw'anansirika ensi ejja kitwala nti gumusinga anti ffe tukyaliwo okukakasa nsi mwe muwulira liri pazo yababuuza babiwulira temuwulira mwagala nnyo opposite side zikuba ki omuntu asobola okuvaayo n'akwogerako amawulire amafu ne wabulayo agamba nti tulage puruufu buli omu n'asigala n'agamba ki amafu kubanga mwagala nnyo omuntu okumulaba nga akkakkana ku ki ku ttaka oyo munnayuganda omuki omutuufu ne bw'anaapuluvinga ensi nti oyo omusajja siratawo omwana we tekijja kuvaawo okugjako ng'ate aleeseyo omulala gwe yamukola ki gwe yamuzaalamu kaakati nze nno wemba nze nampijja waabwe kyenva nsirika nendya na mwana wange emmere ne sikunyega yadde ekiki ekigambo mpaka nga bwe yafuna amagezi agamwepiikya akakyalina amagezi gasobola okukozesa ne batula ne bakyogerako ontegedde bulungi kubanga obudde bukavalinga ebintu bingi omuntu asobola okwetondera mu wiiki egi n'ogamba oyo nja mutema okugulu mu myaka egi ne basanga munywa cyayi ebintu byo bizibu okitegedde nga biri byonna mwabifiisa ne mubikola ki nze nyinayo abantu benanyigira ne ngamba oyo siri munyega kigambo kale olwaliro tutambulira aba mumbye ewateebereza okuba nti Winnie Nwagi we yabadde
n'agenda okubanga agenze kulaba mwana we ewatali gamba nti agenze na kamera oba ki. Era akatambi kano oketegereza obulungi bano ababadde bayita abayise ku kkubo aba boda be bakutte akatambi kano okubanga ate kabona emibaawo ku social media. Ekitegeeza nti omwami ono yabadde ayagala ebintu bya mirembe. Ennyumba gy'otasasula nti engeri gye waliyo omwana baamukumba naye tosasulayo. Yabadde agendayo ngaani omanyi kye waliwo omusajja asasula ennyumba eyo. Gwe saba olw'okuba wapika akanyama n'otutinga n'enviiri oyagala ojja oggule oyingire buyingizi. Bannaye abantu mukyafiira mu buvuyo nnyo. Akonkonye n'owoku geeti n'amugamba wano twakugaanaawo oyagalawo ki? Kubanga waliwo nannyiniwo agule ennyumba oba apangisa ennyumba wagamba nti nali njagala babeere wano yakulako wala yagala babeere. Nwagi n'abulawo n'addukawo. Amanyi kyobeeri gyali waliyo omusajja alabirirayo ajja agenda asaawukira ati bajja mutema munnange. Abavubuka kasagala kavubuka abakole ki abawage nnyo. Ate omukazi oyo g'osindiikiza abakazi balina eddagala nga litandikira ku bo bennyini ajja kukubira ensujjwe mu kifo ekizibu ofune ebizibu byamuddiringanwa ova ku mukazi n'omuki. Bw'oba okakasa ng'omwana oyo wokikolera omwana wo okuba amawulire g'omukolako mabi ddala bwe yabadde ayambadde yagenza olaba omwana omuwala atuuse awo kale kitawe bamumukwekanga kitawe ng'oyanjulira omwana wo tatangaza ayambadde ovulo sitayiro ayambadde ovulo eyisa sayidi eno atintiza enviiri bannange emwe ebintu ebimu ate mutusaasire. Dadi waswaga yandiyambadde bulungi kale apulizentinga ekifaananyi ekirungi eri omuki eri omwana bw'afuluma kuba omwana tebamanyiganye si bw'oŋŋambye. Omwana sigamba nti yaŋŋambye ng'amaliriza nti lumu yakuba ku ssimu n'ayogera n'omwana naye mukwano gw'omukyala erinnya yalyogedde naye ndowooza tekijja kukola makulu wemba ndyogedde. Vinka yategeezezza nti Vinka yeyebbirira n'amuwa essimu naawe omwana essimu ayogere naani ne kitaawe ne mubuuza mu kwogera n'omwana laavu eyo yaliwo n'agamba bulungi nnyo ng'era omwana alaga nti amutegeera amwetaaga. Vinka naye tujja kumukuba bukubi okuyingira mu bintu ebitamukola ki amanyi ki oba oli omwana gwe kitaawe gwe bamugamba mulala tabalabangako bonna abawulira kuki ku ssimu kyogamba waaba ayogera omwana asobola kweyanjula amannya amanyi ki oba omwana yali alowooza ayogera tata mulala. Ntwala omukisa guno kutegeeza nti omwana nga takulabangako osaana okujja gyali mu kifaananyi eky'obwataata olemekkanga mwana wo oba ontegedde. Nze omusajja oyo nandimuwagedde mu bintu bingi naye kekizzeemu ntalabirira mwana nga nze bbanga abonyebonyerwa abaana omusajja oyo sijja beera ku sayidi ye era ave ne mu mawulire ku mwana oyo anoonye nnyina nga bali out of ki asale amagezi gonna okulaba ng'amufuna nga bw'agambye nti omwana we akimanyi nti gyali omwana bw'anaatuka mu myaka egyesalira wajja kunoonya ani kitaawe nga nenye takyasobola mumugaana kumunoonya abeere mukkakkamu alina ekimugoba kuba byo omukazi alina okuba nga alina ensonga ye nga ate nnenemu nga yeetaaga kubuuza nannyini mwana yennyini kuba omuntu wanyiigira azaaliza mukwano mpaka kati omwana yenkana bw'atyo ng'akyali munyiivu alina ensonga ye nga yeetaaga kubuuza mukazi yennyini oba oluganda ngola otegedde era ngenda kukusaba onoonye nannyini mwana yennyini naye ng'abasajja mwenna abali eyo nga temulabirira baana nga bammwe nsaba mukama abawe ebizibu byamuddiringanwa tekibasabira nnyo bambi nkikkaatiriza mulabirire abaana basajja wakiri waayo omutwalo gw'oyina bamanye nti gwakola ki gwalina kubanga obupiira bwaliwo n'otabukozesa gwatayagala baana kitegedde kitegeeza kyagaana okukozesa obupiira buli kekadde osasulira ako akasanyu akatono ke wakola ki kewafuna omwana ye yajja ye teyabiriimu ne mukuziza abaana nga mubanakuwaza omwana nakula nga talina ssanyu lya kitaawe olabirirako balondemu ofa kuba munabamu nsaba mukama basajjamu ababonereza ate ng'ajja babonereza kubanga mubonyabonyeza abaana bammwe mu bugenderevu wali osobola okuprotectinga omwana oyo n'atakola ki n'atajja naye weeyambula ng'okimanyi togenda kunaaba n'otaprotectinga nti nno kwepiikya na gundi ono ate kati ozinyula akagulu mbwa nti nze saamugamba kanzaalire kituufu era oli mutuufu mu bigambo byonna ffe abakazi twezazaza nnyo nga tebatusabye baana naye ke yajja tebikyali musinga kuba waliwo omuntu eyakola ki mwenna muli bakyamu ku sayidi zombi naye beera taata okwate 10,000 mu bunafu bwo oziweyo ku lw'omuki
ne mukama alibeera wa kisajja okola ki oli naye omusajja atalabirira baana ng'osobola labirira abantu b'otamanyi mukama agenda kuwa ebizibu olowooza nti bakuloga kumbe baana bano amazega ge bakola ki bakaaba ebyo ebikolimo by'abakazi tebifa bwereere mwegendereze nnyo abakazi be muzaalamu abaana ogesanga omukazi alina ennaku ye mumala kitaawe munaku muzibu alinga wange bwe yafiira naawe ate omugatteko ennaku y'obutalabirira muki mwana kyovula abamu mubeera ne sente zifa omulundi gumu saala mbi ze mulowooza mbu ebikolimo by'enkuko tebitakamunye eno ebikolimo by'abakazi bitta abasajja abatalabirira baana ebizinesi ne zikola ki era abalina abasajja be batemu basabire nnyo mukama abazeemu amagezi n'okuwulira nti omusajja alina amagezi alabirira omuki omwana ne bw'aba takolagana na mukazi kale omwami wange nsaba mukama akukuume nnyo ate akusanyuse akumpeere buli kirungi mazima akumpeere buli kyoyaayaanira okikwateko n'engalo zeezi ttaano kuba oli taata mulungi eri abaana bange ebyala byonna bikole gomanyi newakuzaako yamanyi nze ndi mu nnyumba yange n'abaana bange balabirira obuki balabirira obulungi era abawala mbakubiriza nti oyo omusajja talumizibwa tebamumanyiira tebamulumya omwami wange tayisibwamu maaso bw'aba akusemberedde akakadakika kosemberedde omulangira kakozese buki bulungi tomayirako omusajja miki mirembe ojja kufuna ebizibu ebitali bibyo kale Nalongo nga tumaliriza ogenda kuba osiibula abantu ate era n'obubaka bwo eri abantu kuba ano si ye keesi esoose si yesembye tukyawulirira ddala abalala bangi nnyo bagenda kujja nga ate banoonya abaana baabwe naye ng'ate bannyaabwe babaziiza okuba nga ate babatuukako obubaka bwo obusembayo so nno tuwumbewumbe tulabike nga ate mu Buganda muno mwe tuli omusajja mu byobugagga by'alina temulimu bakazi na baana kubanga era omusajja bw'alemererwa okuyimirira financial abaana bafuuka ebisasalala kuki kyalo tebasoma tebaprotecting bulungi kubanga nawe teweesobola kitegeeza ekifuula omusajja ow'enjawulo kwe kubanga alina akasente muki mu nsawo akasobola okugulira abaana b'emmere oba kawunga mu busobozi bwe ng'asobola okutangira abaana be obutagenda nga bataaya kuki ku kyalo saagala alowoose bavubuka balala nti omukazi bw'akuba omuzaalangamu omwana omu mwesibeeko muwunyirire buli wagenda obeere ng'omutaayayirirako omusajja bw'abanga omwana ono bamukummye zaala omulala omukole ki omulabirire ontegedde bulungi naye bamukummye batya omukazi ayinza kuba atuukidde okunoba egwongo omulaze buli mpisa esingayo okuba enki omukubye omusambye omuweebudde ku mwana we bw'afuna chance ekuwona n'agamba nawona omusajja oyo kamwesonyiwe muviireko ki muviireko ddala naawe bw'otateekayo obuvunaanyizibwa kuba abantu baba ne famire zaabwe jona mba ne baganda bange mba n'abantu abalala basobola oyitiramu ne twogera ku nsonga z'omuki z'omwana ne bw'oba wantama osobola okukolagana ne famire zange yange ne bakola nga ba middleman wakati awo ne babagatta ne babeera nga basobola okujja ewange ne balona omwana omulaba n'obawa obuyambi bwana ne babukola ki babutwala kwaliwo omuntu akutama nga n'omulabako emmeeme ekusituka nga yakutama nnyo ng'owulira omuntu oyo yakola ki yansemba okitegedde naye omusajja ndaba olwaleero ng'olabirira famire yo nsaba mukama akuwa omukisa kuba oli musajja gwe bayita omuki abalala basajja bakazi bambala mpale naye nga bandyambadde biteeteeyi n'agenda n'alya chipusi n'enkoko n'agenda mu mahoteri ag'ebbeeyi naye ng'abaana be beyazaala tamanyi bwe basula n'obasanga nga beesiriyasi nga bambala musonso bakuba obukalu amulaba n'olowooza osanze omulenzi alina amaki magezi kumba osanze sipaamu dona talabirira baana bakoze eki bazadde omusajja bw'atyo mukama nsaba totawana kubawa mukisa mu kintu na kimu kubanga ne bebazaala tebalaze mukisa mu kintu na kitya wabula mukama nsaba okwatireko buli mwami aweera omwana we omuwa obusobozi abeera taata omulungi eri abaki eri abaana be mwe abasajja abawooza omukazi yazaala simugambye gwe lwaki teweekuuma n'otalumufunisa luki lubuto kitegeeza naawe wali omanye ebivaamu nga tokoze eki nga teweekuumye anti omwana asigala wa musajja jona oza lwaki kati ono ataayaaya nti bamuwe omwana we nga ate bujjo tamulabirira asigala omwana bagamba omwana wa gundi fe abakazi tetutuuma amannya tetuba na kika kyamuki kya mwana kitegeeza okundekera ekintu kyomanyi nti kyekyo kimmenye bwomu nga the end of the day naye baba omuntu omwaka nfuumula luzungu nakotidde dda negendereze guno omwaka gunagulako nga nze mbasomesa oluzungu mu abalumanyi lukwerinze maama mutemunnamanya kiri wano
nawe okireke ekintu ekyo kimenye ng'okimanyi bulungi nti eyo package yiyo ne bwe naamenyeka ntya mwana jasigala agamba wagundi mugenda leetera abakazi obasabira essaala embi mugenda leetera abantu okubayigiriza obuloko nga tebandibukoze eki tebandibuyize olabe nti yatambula obulungi ebintu bitandise okugoota na ssaala mbi abantu bangi mbadde mulina sayi nezifa omulundi gumu nga tomanyi lwaki omukazi afukamira buli kanaku n'alaajana n'omwana we gw'oli eyo ozunza bukalu weebaka kwonona oli bw'oza ngagamba nali saagala baana taafulu ayagala ssanyu kale n'olw'ensonga eyo Annalongo tugenda kuba ate tumusiibulira wano nze Jonah Ssentongo nkolera ddala ne Lawrence ku kamera omukutu Tindi Files gwena yakatwenga ogenda ddala mu maaso n'okubanga ate osubscribinga eno ensibuko y'ebirungi ate era n'ey'essanyu mubeere bulungi mweraba